Karuluke Kayunga ngaba juzechi form luzungu bakita by elections aba juzechi fecha LC5 nkujukiza banafe aba SD beddings aba sangibwa ku Ham shopping grounds aba kuletedde ebintu ebyenjawulo omuli emifaliso ebyo kwebike ebyenjawulo bathrobes namu size ezenjawulo obutimba bwensiri curtains sako ne towels ezenjawulo osobola okulabika nti owasanga ku maka gaabwe oba ku makanda gaabwe branch yabwe enkulu esangibwa ku Ham shopping grounds edduuka liri A61 oba wali ku mukisenyi bus terminal opposite Tawusi bus terminal awa parkinga bus za link edduuka liri 07 06 ojja kubanga obatuukirira mubenga muwayamu ku nsonga z'ebyokwebika ne ku City Mall nabo gye bali edduuka 288-288-289 SD Beddings bakuletedde ebintu ebyenjawulo byosobola okulabika nti okuuma omutindo katene ezaakabi oba ennungi ku bimuli ebyenjawulo ebimuli ebya kuno okwaffe ebimuli ebirungi by'otasobola kusanga walala ate nga biri original nga babijja mu mawanga okuli Turkey sako ne Dubai bakubire ku namba 0774546915 oba 0391817 82 nkujjukiza n'aba Marcel Beauty Parlor basiba sako n'okusala enviiri abasange wali emakindye programu za bike ekyagendera ddala maaso twagenze okuwummula muntu abadde tukyaline mukulu Suuna ngali mukutunyonyola ku nsonga we zitambula asinzidde nnyo mu nkola ya ssemateeka era alina ekitabo kye ekya ssemateeka w'eggwanga lino mwabadde atutembeetera ensonga ng'atutemera atemera nziramu okuba nti nkujjukiza okutugobera ku mikutu egy'enjawulo okuli Facebook, Instagram, Twitter ne YouTube oteekewo endowoozayo okuwabula ssaako n'okulabika nti owa amagezi nnyaniriza mukulu Bigirwa Moses agenda okuba ng'akubuuzaako oluvannyuma tugende ewa LC5 owa kansala LC5 na Kawa 4 mukulu Charles Mpindi agenda okuba ng'atandika ensonga mukulu Jeno Bigirwa nkwaniriza ndi musanyufu nate okomawo mu studio za STV yali okwebaza baganda bange abasuusa okutuuka ne neetondera naye abatulaba baffe n'abatuwuliriza munsonyiwe okusuulamu obudakiika naye mbadde ngobera proceedings ezigenze mu maaso kulisayo balwanyi bannange mwenna gye twabadde Kayunga Kamulimbula Muti Amayuge Bugiri ne mu bitundu ebirala wonna awabadde okulonda mbakulisaayo era mbagaliza programu ennungi kale mukulu Charles kansala waffe owannakawa okuba mu kibiina kya NUP mwaba NUP mwabasinze okunyigirizibwa bwe mwogera nti baabalemeseza bintu bingi oboolyawo mwandibadde mwabali mu kujaganya n'okujaguza okuwangula akalulu ako tubuulire byabadde bitya mu ndabayo okusookera ddala nja kuddamu okwebaza abalabi ba STV manyi waliwo TV nga zirabirwa abantu abaziraba bonna nga bategeera ekigenda mu maaso wabula nze nabadde e Kayunga okumala ennaku ezo nga gye nsula naye gavumenti ya Pulezidenti Museveni tekyaswala wabula kati eswaza buswaza yafuuka kiringa kintu ekiri awo ekikolimire tekikyaswala naye kikolaki kiswaza buswaza okusookera ddala Pulezidenti Museveni yavuga n'agamba nti NRM yeesalawo era bwe batesazeewo tosobola kuwangula naye nga mukulembeze yayogere statement bwetyo naye nja kusooka okukungubagira kia person fefe keya gobatta songa si nene eyafa oba gobatta nti eyamuta yategeerekese okitegeera eyamuta yakoze eki eggwanga lyamutegedde kankubuulire olunaku olwaleero nze nabadde Kayunga naye nga tulinga abali mu lutalo wanyo olutalo ekiro nga tugenze okwebaka amagye gagenze nga gakonkona loogi ku loogi nga bagenda bawamba abantu abali mu loogi era nze kyansaba ibingisizza loogi ginasuze ginabadde nsulamu bwe bajja ekiro bajja ssaawa mukaaga ogw'ekiro ne bakonkona gate nali ndi mu play
nimpulira nga bakonkona kubaka naude muto nga bakonkona yebwero bajja pulira ibigere pu ne bakonkona gate nga bajja konkonya manyi ninyumuka ninyambala nezigulawo oluji kati ono omwale yali atukola atuwa rumuzi nafulumire ku nagamba ndomugamba linda ko kugulawo nitufulumire manjo mukaji nituduka ne bagulawo gate nga tuduse ngolo be batwala ba twalawa kubasiba makomera era bawamba abantu bangi nnyo ne batwala makomera okubasiba na munoza bababuzawo obubuza okitegeera kati twali mu kalulu naye nga tuli mu kalulu oyogedde onoogamba nti twavuganyiza NRM ne NUP si bwe kiri embiranye bwe yasinze okubeera awo twavuganyiza na tanka na mamba na tia gasi okitegeera twavuganyiza ne NRM twawangudde akalulu nga n'owa NRM we yalondedde afunyewo obululu bubiri obululu obwo owa NRM we yalondedde yafunyewo obululu bubiri alondera mu Kayunga Town Council erinnya lya pulingi station yerabidde naye ayongera mu Kayunga Town Council era nze yabadde supervisor kwezi polling station okitegedde nze yabadde supervisor mukaruga tawuni kaso okitegedde yafunye obululu bubiri kwa polling station alondera ku somero ndiko labye erinnya lya somero eryo ne babulangirira nti bonna wanafunye obubiri polling station eyo eri mu somero lya primary we walondera okitegedde so ekyabadde Kayunga kyabadde kibi nnyo bawambye abantu basupervisors bonna ne babakwata ne bakasuka ku polisi ne batwala eddagalama okitegeera nga bawamba buwambi mu kaseera k'okubala obululu wano waliwo omwami eyazze police station yemu n'obululu nga wakati nga mugenda okubala muyo obululu awo mugenda kukola ki mulandika okubala okusootiika buno omusajja yaze n'obulu n'abuyiwamu awo nadduka ne bamugoba ne bamukwata okitegedde naye nga bwona bwayiwamu wenaale kati olabira ddala nti eggwanga gye tulaga naye tulina enaku nene nnyo mu ggwanga lyaffe kubanga wetugenda wabi nnyo ntera okusoma ku Bayibuli okkirizibwa ngambye ntera okusoma ku Bayibuli waliwo omusajja yali kabaka nga bamwita Sawulo kabaka oyo ekiseera kyatuuka Katonda n'amugyamu obwesige n'alonda omulala gwe bayita Dawudi okitegeera naye Dawudi teyafuukirawo kabaka Sawulo yasigalako ng'akyali nga kabaka ono ajja akyateekebwateekebwa naye oli oledi Katonda yali amaze okukola ki okumugoba kati waliwo nabbi gwe bayita Samwiri nabbi Samwiri yali akyagala nnyo Sawulo okitegeera kati nabbi Sawulo ali kukabirira Mukama n'amugamba musajja wange musajja kabaka waffe Mukama n'agamba David Samuel n'amugamba olikomawo okukaabirira omuntu gwe nagoba okitegeera era karakita azi zonna Sawulo zaalinga okweyisaamu zaali zaga nti yagobwa mu bwakabaka n'alinga okuyiganya buli omu n'ayiganya Dawudi na buli omu gw'asanga amuyiganya buyiganya kati yembeera gye tulimu kati nti omukulembeze buli wabeera mu myaka buli wabeera mu buli watuuka ebbanga nga si yali supposed okubeeramu lwera mu generation yali supposed okubeeramu karakita zikyuka kubanga ekiseera ekiba kyaggwako dda naye nga alowooza nti yakyasobola okitegeera era abantu be Kayunga ekiseera kyenda kutuuka nze mbabuulira nti bagenda kubagoba kutaka bafuuke ba refugees abe Kayunga si be balonze hanti nkugambye ekiseera kyenda kutuuka kubanga ekiri e Kayunga ttaka
Ere na aremwe rwana no kufirawo. Okitegedde. Na yenge etaka bakoze eki? Bali bie. Kuba interest yesinga takali akayunga. Era gubu bwova no yimirira ngo lirwa olwanira abantu ba wanzi kuchetaka. Ngo tosobola kusula. Okitegedde. Tosobola kusula. So, kya kusalirwa nnyo na ye yalo ku gamba bana Uganda. Ntibeberere tweberereremu. Kubanga nakye malira uli olukya ayongera kutabuka. Ayongera kusawo mbera. Twakunganyiza dira form zonna. Twabade ne tale center. Njabade tukole yonali gideke ebintu byaffe. Omwami we wenaremu ngatumusinga obuntu omutwalo gumu ne kitundu. Okitegeera. Era ne tusituka ne tugenda kuki? Kwele kutali senta. Nga tumanyi chakoze echi. Kwa mku vye da hands down. Na yoche mwenye kutuka kutali senta. Omishana wale kutukumisha na mwenye kubalo ululu. Utateke dije wavude. Nga tulaba avala vina. Uli afunye ubu vili. Teri polling station. Muonge. Jiafunye kubulu busuka vivili. Zeni kubu ulida. Teri yo. Adina uyafunye obuluwa bibiri. Babi ya wabubi. Bini mivake nde kumachia. Sawa kuminabili chitundu. Nga wakise jude. Oshitake kuminabili chitundu. Nga wakise jude wabuti. Oshitake. Na hiyo dibabi kwa zebio na. Nibateka wao. Waluono kuna lebo wafono guni sebu ufu. Yata ndo emine na teka we mbeira. Nekama bie mwusoma angata tupite gena vivu ndewa. Tuina diara fuwa mwuzo gena vidala. Wale mwusoma vidala. Ochisekedi. Neva bobulwe mkumi nya. Ere nitusigalanga tuchi awangula. Ochisekedi. Ere na wale kutahadika mtumune chigua. Ngatuba singo bulwe mtuwa lukumune mwuru kumi. Ere nituwela on titulinda. Nituwela on katuweza kola chi. Kusula angirida. Okitegedde. Wewe wazo kutaringa ne bando okwebuzabuza. Kya batwalide 3 hours and a half. Nga bebuzabuza bwebati. Naye nga taringa yawedde dda. Olwavudde gye babadde bakomye okukola ki? Kulangirira. Nze kumacha. Wewe wazo kutugo bakutali center. Nafunye boda. Pichi. Nga ne fulango wa boda. Nenga njagala kufuna information. Nino mwami gunavuze nga muleta kutale center. Na mbuzi oli wamuno. Nimu gamba anzi za mbuzi. Siri wamuno. Oli waboda. Konze ndi waboda. Nina kila ndi gwendese. Maindi ukunda yo. Yembeira. Na ngamba hai chiri wanini. Order from above. Tebagenda kubala angirira. Oshitegede. Yosola kulangirira ni UP1. Ngologovu gayani. Sabu tegende. Oshitegede. Nalese namulese bulese kuchi? Kutaleseta. Kati banna inze mabulira. Kino kiswaza kimala mu amanyi. Na yenga tutugena kumala kugwa amanyi. Ngafa abana situango. Museveni chemanyi ali kusawa ye semba yo webera nkoko nyo jibasaze ko mutwe na yenga ekyageza okola ki okusamba ebere ko ndigwegenda naye kali bana struggle te bagenda so, kugwa mumanyi kyecho mukama wangu katugende ewa mukuru jeno secretary Bigirwa Moses na yeye omu kubabadde ku ground atutembetere ensonga nga weza atambudde sebo ono jeno wa maje katunyonyo Asewo umutestesi wa programu eno ndi musanyufu kubera ko wano ne banange amanya mu bujufuze Jeno Bigirwa Moses nga zakulira okunga abantu okuyingira mu kibiina kya National Unity Platform Eastern Uganda era nga ndi mbaka wa parliament owa NUP constituency gye bayita mu Kamuli municipality sokera ddala njagala okwashetinga njagala okwegatta ku kwogera okusoosewo okwa muganda wange Suna
Muganda honorable councillor okuvena kawa nange ngenda kwongereza ko bwongereza okusinziira ku bibaddewo sigenda ku kubera limited ku kayunga yeka ngenda kutunuli kubambadde nze monitoringa wona noku campaigninga wona tubadde n'okulonda emayuge kwabadde bulade nnyo kwadde n'okulonda ebugiri kwadde bulade nnyo kwadde n'okulonda embulamuti just embulamuti eri neiba wa kayunga just osala nayo then ne kayunga yennyini kakati saagala kutunuulira byabadde mu kulonda kubanga bwe ntunuulira byabadde mu kulonda bannansi nja kuba mbalimitinze kati nze njagala kulaga ttiimu eriwo after Museven n'engeri gy'egenda okusambamu ne Uganda wa we batutwala oba wa we tutuuse olwaleero kubanga ebyabadde e Kayunga byeyongeddeko obweyongezi ku bize bibeerawo mu bululu obw'enjawulo naye after 35 years of President Museven ntunuulira political class gy'azimbye n'engeri gy'eyagala okuzannyamu ebyobufuzi bya Uganda political class gy'azimbye nga ntandikira kuba Right Honourable Nabbanja yabadde ttiimu leader wa NRM ne ttiimu gy'ayingidde nayo field ne results engeri gye bazaagalamu nga mbigiraagiranya nga mbyesigamiza ku katabo muganda wange katambudde nako akasemateeka gye tulowooza nti ye guiding principle kwe tutambulira tulina tulungamya political class President Museven gy'azimbye emyaka ana ekulaga nti eyagala genda mu kalulu oba bagiwadde akalulu kandeti waayo oba tebamuwadde evaayo n'obuwanguzi oba bameka abafudde oba kifaanyi ki ekivuddeyo bo baagala end results nga bawangudde tebafa ku process ne damage gyekinaakola tebafa ku bameka tebafa ku sente zigenzeemu kubanga sente zagenze e Kayunga sente zagenze e Mayuge okusinga obwo obululu obubiri zisobola okuddukanya district eyo emyaka emirala musanvu nga buli kakubo kalimiddwa emyaka musanvu financial mumaaso musanvu nga buli kakubo kalimiddwa abasomesa basasuddwa nga n'amalwaliro galikiriya mu ebyo ebitundu ebibiri nezasasanyiziddwa mu nnaku 16 kakati eyo ye political class one eri predictable osobola mangu okutegeera ki kyegenda okukola kuba kati etegeerekise bulungi nnyo then bwe mala okugitunuulira eyo political class ya jjajja gy'azimbye emyaka 35 kwana nzija ne ntunuulira ekifaanyi ky'abamukwata mmundu bamukuuma ddembe nabo bazimbye kubanga ekyabadde e Kayunga n'ebugiri si ye Museven gwe tumanyi era kano akalulu k'ebugiri nze nga political analyst abuukako ebigere nenva mu ordinary politics ne ntunuulirako ne security nenkolako ne security analysis ono teyabadde President Museven bulijjo gwe tuzannya naye yeyubudde nti kati engeri gy'agamba nti jjajja kituufu jjajja kati abazzukulu be bamutegeerera tuexperiensinze ku nwana y'abazzukulu era bantu kika kimu Museven bagenda otulekera kubanga yajja agenda tekiriiko kubuuza naye akimanyi kakati security team gy'azimbye twagisampolinzeeko one eyina enyonta y'okutta I'm telling you the truth eyina enyonta y'okutta ekigambo impunity tebakisoma era tekiri mu vocabulary zaabwe ekigambo impunity so bayina enyonta y'okutta bayina impunity etagambibwako
etaba angana wo. Kakati, kupanga mwe Museveni, lwache awudisiza bana Uganda, na tutuusa wano miaka, asatu mwetanu nga yagala genda mwana, nga abantu tibamutegeera na mutegeera, nebe yajja nabo nga tibamutegeeranga, abadde tazanya bwatyo, abadde tali openi. Mwe Museveni, abadde ayina engeri gy'azanya nga bw'omuteeka ko ekigere n'akulabanga akafuka bwe MP ka chairman 5 n'omuteeka ko ekigere n'akulabanga omusinziza amaanyi mwekyo akuta n'ofuna wosiza mweyembeera kati ate eno ttiimu gy'aleese empya yo esazeewo ogamba nti byonna byaffe ate nga agitadde ne mu kakyoko k'ebyokulonda teri mu majemo kakubanga katondenye kwa information eyakulidde akalulu ke Kayunga bamuyita k'obutungi eyakulembedde ake Namayumba yagaba eyakulembedde akabano bamuyita asiimwe Public service na yagizimbye iyo kirasa y'abantu bakoze eki kati na yagizimbye network agirina kiri ngane yabadde abakolera waggulu ye Simon byabaka webale nyo kati esimu zino zetukwate na kuzino zisereza nga katikiro yazituuma waliwo loke zijigula baziita pattern ngo gira bugizi word kati pattern yeyo wojichamyamu tekola oteko okoloboza ngo koloboza okusinzira nge wakoloboza ngo jikola ki ngo jigulawo kati iyo no combination ijja kugambi wano newali wateko kubanga wakwatagana kivula abadde kumenyera amanja iranga gakwatagana. So that is the political class, the public servants and the military jazimbye kino kiraga kiku by election ezidda koma no ngati tunaba kutuke kiraga ki nze njagala kulaga engeri mwe Museveni jaba Daudi samu abadde nebintu bina bano bibatalina era nabirabiye one mwe Museveni abadde mulimba nnyo deception atenga abayekera bakikozesa nnyo abayekera balimba nnyo abadde alimba nnyo nakati akyalimba nti yaleta democracy nakati akyalimba n'obwakabaka bwa Buganda bw'abantu abalabufu abasoka okubeera abagunjufu wano nabakya abalimba nga bagenda okubaddiza ebyabo mwe Museveni ne abadde ne intrigue enkwe emyaka gyonna enkwe zimuyambye okupenetratinga campus ez'enjawulo n'okumenyaamenya kampu ezimulwana enkwe mwe Museveni abadde ne kyetuyita concealment concealment nti kadi ye obadde togirabamu era abantu bonna tuvya ddala mu nsiko mu 86 okutuusa olwaleero waba tewaliwo amanyi kiddako ye kennyini yaba akikola ki yaba akimanyi kyovula ne mutabanyi we muzika nyeirugaba namulabye olunaku lwajjo ng'atwitinga ng'asaba mwe Museveni addiremu mwami Kayihura amuddiremu kiba kitegeeza ne mwami Muhoozi bulijjo tulowooza nti amanyi ekiddako takimanyi ok so mwami Museveni bwatyo bw'abadde azanya ekintu ekirala kyabadde nakyo nga kya bulabe nnyo bakiyita tolerance nga mugumikiriza ateekawo embeera egumikiriza embeera niwe bange munyigirize ti asooka n'agyetoloola kakodyo kakiyeekera omuyeekera wabazze okuleyinga ambush taduma mubyobufuzi bya mwami Museveni obadde tosobola mudumisa n'aduma atambulire ku peesi yo era kyagulanyi yabadde yeka yeka amuseseetudde n'amujja ku peesi ye n'amuza ku peesi endala kakati kosi aikakati tolerance na yukati teriwo ndikati NRM mpyeriwo yaba bukuru bano tebachakiriza kuvuganyizibwa mwe Museveni anda akuleka nogenda ku TV no jewa no fumule ibigambo no tambula no dayo boli yao wadenga bamba ade bakwatiwa ne NRM ye mwe yalangirira abaye ni yopi ne langira kati nkulaga nkulaga jaji aliwo kati because abazukuru bamukoze eki bamwetolode bamusazeeko kati abazukulu ye NRM abazukulu ye military abazukulu ye public servants abali mu kakiko k'ebyokulonda abali mu bitongole ebyenjawulo mu central bank webale nnyo abonna bakola ebera pattern kwe bakwatagana nga banakola ekintu kyabwe kakati
Ekibuzo ky'obuziza nti kiki ekitegeeza olulwa obuddako obwa by-election? One, ttiimu gye tuva, nze gye nva mu National Unity Platform. Bwe lutatuula kati, okukubaganya ebirowoozo ku approach empya tetuli mu business. Kubanga opponent waffe, unlike opponent yoli, jaje abadde unpredictable, kati ono ali predictable. Enzanya tugimanyi, kati tebikyali bya kulonda, bya kufa. Tekyali democracy, tuli mu lutalo. Kubanga buli lw'ogenda mu kalulu, waliwo Muganda waffe ali South Africa, bamuyita Julius Malema, yakola statement n'agamba nti akabonero akalaga government nti eri illegitimate, nti si tetuddewo mu mateeka ku musingi gw'abantu, teriiwo ku musingi gw'abantu. Akabonero akalaga akasookera ddala ge magye okubeera ku street ku nguudo, ge magye okuditamininga akalulu engeri gye kanaatambulamu. Era yamenye ensi gye yasookerako yali Uganda, yali anenya president wa South Africa okufulumya amagye mu barakisi ogaleeta ku street zaawa ze Cape Town ne Johannesburg. Era ng'amugamba nti South Africa wano wetuuse nayo yeegase ku nsinga Uganda. So ng'agamba nti nono president waffe tali legitimate, nga kyabuswavu nnyo mu South Africa. Kakati buli w'ogenda mu kalulu nga tanka zezize, nga bomu zezize, helicopter gunship zezize, nga buli kyakulwanyisa kivuddeyo, kiba kitegeeza ki? Nti tewaliwo kalulu wabula lutalo. N'olw'ensonga eyo, ekibuuzo ky'obuuzizza nti kitegeeza ki mu maaso eyo? Kitegeeza nti ffe abaluubirira okujja mu gavumenti nga twagala abakulu bano tubajjemu mu by'emirembe, ey'emboozi tekyakola. That is point number one. Point number two, fa abaagala okujja mu power tuteekwa okuzimba capacity. Tuteekwa okuzimba capacity esobola okwenganga abakulu bano mu bulungi ne mu bubi, mu bulungi ne mu bubi. Kubanga bo bakulaze nti ebyamateeka tebikola, bo bakulaze nti ebya democracy tebiriiyo, bo bakulaze nti impunity ge mateeka agabafuga olwaleero. Ekigambo impunity kitegeeza onookola ki? So mweyembeera mu maaso gye tugenda si walungi. Kyekisooka tugenda kugwangana mu maraka, omusayi gugenda kuyiika, ate bamukwata mundu bambi bo balina ekirowoozo ekigamba nti olw'okubanga balina emundu, olw'okubanga bali amadi vehicles, nti bambi tebasobola kufiirwa bantu baabwe. Ekayunga gye twabadde nga mmaliriza, ekayunga waliyo abakungu ba gavumenti abaliyo, ekayunga waliyo ababbi b'amataka abaliyo, ng'amaanyi bagajjawa? Nga w'okoleeza omuliro ekayunga wokka, waliyo abasobola okufiirayo nga bantu ba gavumenti? So bamukwata mundu baleme kulowooza nti bagenda kutta ba NUP wokka, oba ba FDC oba ba DP bamukulusuuna. Nedda ssemu bajja kuttiramu n'abaabwe. Enjawulo buli omu ateekeddwa okulabika nti akola kyakola. Political parties naddala eziri ku ludda oluvuganya nga bw'ategeeza NUP balina okutuula okulabika nti restrategize, bamuddemu mutuule buto muluke ekintu bwetabe mugenda okulabika nti mufuna entebe, si kuwamba wabula kufuna entebe y'obukulembeze mu ggwanga lino. Zabika ekyagenda maaso ku kkomewo.